omusango gwaffe guno guli mu myaka gugenda kuweza myaka mukaaga nga 2016 twatandika SACCO eyali eyitibwa Jokabanya. Abasajja bano bali gurupu yaffe yali eyitibwa Jokabanya ne tuteekayo ssente zaffe abafembayo ne batafuna yeffe ssente zaffe ne bazisigaza muzenganza mukyala mpindi twateekayo miliyoni zaali mu 3 tetwafunako wadde 10 naye twafuna okuyambibwa okuva ku kkooti. Mu bantu bennyini ba complainant mulimu amawulire agafulumye mu kkooti mbu baali basasulwa ate kyewunyisizza nabo bongereza omuwendo gw'okukola ki gw'okuddamu okubanja n'okuddamu okusaasaanya amawulire mbu bonna baba bangi singa tubeera tuli bantu 10 oba 5 nituvaayo omuwundu gumundu gawaayi tuli 5 nitubeera mu bwerufu tulemu okuteekamu bulongoto mu kintu kino. So omulamuzi atunudde n'atunula ekintu nga bwe kitambudde n'alaba bulongo tebadde mu musango guno n'agusala obulungi n'agamba basasule bano ababanjibwa then ne bano abasibe nabo bakole ki bafulume bagende bakole ki bagende balabirire famire zaabwe. Omulamuzi asaze ekituufu kituufu abasajja ssenzaffe baazitwala naye obuzibu bubaddewo nti ssente zimbanjibwa nnyingi waliwo bannaffe ababadde tebajja mu kkooti mu kusooka kubanga omusango gumaze emyaka girimueta omukaaga naye bazze lwaleero bawulidde amawulire ne bajja bakole ki naye nga tebajja ku lubereberye obuzibu bubaddewo naye nga ssente zimbanjibwa nnyingi naye obanga omulamuzi ezo zaalabye nga nze omuntu sikinaamu buzibu bubanja mmeka zimanya miliyoni 8 kituufu naye bwe bajjamu abantu ababadde abanene abatuyambako ffe tuli baavu ensi yatuyamadde ne tudda mu byalo tubadde nga bano oba bajja mu kkooti ate nze ogwasooka naliwo naye nga ababa obujulizi balina kubaayo batono si bangi naye kati bwe baddira nti baddidde abunene babajjeemu babawadde ssente ffe balunkupe tetugenda kufuna. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.